Kwoli buterevu ku Soul TV enkyalero nkwaniriza munaffe azukide ku munyo nkukulisayo mu program musunsuzi esawe nebera ya program munyo kumacha gubera munyo gwa byabufuzi omunyo gw'ebyenfuna n'ensonga ezenjawulo ezikwata ku muntu wa bulijjo nakuzo mwezi olwalero ziri 26 mwezi guno gwe11 omwaka 2021 tuddayo okutunulira ensonga nga bwe ziri n'okubaganya ebirowoozo ku bigenda mu maaso. Tusaasidde nnyo abafunye ebizibu, abafunye ebirungi Katonda yeebale, abategeka emikolo nga bwe tugenda mu weekend tubaagaliza entegeka ennungi, ate mmwe abatuuse edda ku mirimu tubeebaza nnyo ak'ensuso. Mu kibuga Kampala n'emiriraano ekire ky'enkuba kye kikedde era enkuba mu bitundu ebimu ebadde ekyafudde emba wakati mu kalipagano k'ebidduka ku nguudo era bw'obanga okyali waka kakasa nti obeerako n'ekyokwebikirira ekyambalo ekyebbugumu ky'osobola okwambala okuyingira ekibuga ate tukakalabya emirimu. Tumalako wiikendi ate nga ye wiiki egenda okufundikira oboolyawo omwezi guno ogw'e11 naye ate we tumaliddeko wiiki nga mu byenfuna mulimu ekyenjawulo abatunulizi b'ebyenfuna ebyeggwanga byonna okutwaliza wamu n'ensi yonna mulimu ekyenjawulo nti omwezi guno wegugwereddeko era nga ebbeeyi y'ebintu ebikozesebwa mu maka oba mu bulamu bwaffe obwa bulijjo erinnye mu mbeera eyo n'ebbeeyi y'amafuta kwe kuli petrol, kwe kuli kerosene, kwe kuli ne diesel. Bei y'amafuta ez'erinnya yo tetandise mwezi guno oba wiiki eno ez'erinnya mpola mpola, ebbeeyi y'emmere erinnye naye ate tujjukire nti kyekiseera ate tuyingira mu Christmas season, festive season. Mwolowoleza nti oboolyawo muna business omusuubuzi n'omuntu wa bulijjo ali mu money economy mweyandibadde oboolyawo asuubira okubaako ekyenjawulo kyafunamu season eweesuubi abasuubuzi nti oboolyawo ebitatambula bulungi myezi gyonna egiyise 11 yandibanga oboolyawo egenda okubawa esuubi egenda okuvaamu akalamu naye ate abatunuzi b'ebyenfuna n'ebigenda mu maaso mu byenfuna bya Uganda ogenda okulaba mulimu ekitali kya bulijjo. Ebbeeyi y'amafuta buli lw'erinnya ate n'ebbeeyi y'ebintu ebirala byonna ebeerako engeri gy'ekosebwamu. Nkugambye nti n'ebbeeyi y'emmere naye erinnye n'ebbeeyi y'ebikozesebwa erinnye. Kitegeeza ki? Embeera eno osobola ogyetegekera otya ate osobola gwe ali mu bizinesi munabyanfuna kiki osobola okukola okukwasaganya embeera eyo okulabika nti ate toyongera kukosebwa embeera eno gye tubaddemu kumpi emyaka 2 eya ebyobufuzi ebizibuzibu mu kusomoozebwa okw'ekirwadde kino ekya COVID-19. Mu ntegeka eyo tusinkanye omu ku batutumufu mu by'obusuubuzi mu byenfuna Haji Issa Sekito ne tuwayamu butya embeera eno bw'esobola ogikwasaganya era natunuza ku butya embeera eno bw'esobola okwasaganyizibwa omusuubuzi ng'omuntu owa bulijjo agula ebintu ne gavumenti yennyini biki oboolyawo beetegeddwa okukola mu kiseera kino okulabika nti tusigala nga ikonomi eyimiridde bulungi. Haji Issa Sekito ye mwogezi w'abasuubuzi mu kibuga Kampala bayegattira mu kibiina ekya Kasita, Kampala City Trade Association, so nga ate mu kifo kye kimu atuula ku board oba ku lukiiko olwa Private Sector Foundation Uganda. Tujja kwegatta ku Haji Issa Sekito tuwayemu emboozi ey'ebyenfuna ate egwe amakerenda. Amanya nze Tusima Polo katwegatte ku Haji Issa Sekito. Tukwaniriza twogere ku nsonga eno ate twegattiddwako omusuubuzi omututumufu munabi bizinesi omututumufu ate nga ye mwogezi w'abasuubuzi abakolera mu kibuga Kampala so nga ate mu kifo mu buufu bwe bumu atuula ne ku board eya Private Sector Foundation Uganda. Wekitiibwa Haji Issa Sekito nsanyuse nnyo okusinkana ekyaleero. Balaba Soul TV tutandike program. Neyanzizza mukulu Apollo abalabi baffe aba Soul TV mwenna abanyabo ne basebo mbalamusizza
nga mulabye ne kajjaamu naye jjaamu akwata banafu ow'okumakya bw'oba oyagala jjaamu aleme kukwata ow'okumakya puroguraamu yo gifuule nti we baaziinira awo 11 gwezuukuka paakinga tandika okuvuga ojja kutuuka nga tomuna nakibayita jjaamu naye katubasabire nammwe mutuuke bulungi ku mirimu gyammwe abakereyeemu. Kale Alikusobola TV ye Haji Issa Sekito ate nga bwe kutegeeza tuteekwa kwogera ku by'obusuubuzi ebifuna bwe bigenda mu maaso. Haji okusinziira ku gavumenti okuyita mu kitongole kya Yobos era olw'omwezi guno lipooti y'omwezi ogw'omwenda yalaze nga commodity prices zirinnye ate kiteekwa okuba nga kirina direct impact ku by'obusuubuzi. Mwe ng'abali mu bizinesi mulaba ki kibasanze kitya? Mu kiseera kino nazzi kuno twalinga tuli mu kayisanyo, obuyimba bwa Ssekukkulu buvuga, bantu beetala, konteyina zitikkulwa, ebirime nakasero kinyeebwa, bijanjaalo, butungulu, buli kimu nga egyo emyezi ebiri bwe gikusala mu bizinesi omanya bumanya nti n'omwaka ogutandika gujja kutandikira bubi, kubanga ne bwoba olemereddwa gino emyezi egisooka November ne December ye climax ya bizinesi. Olwaleero si kye ekiriyo kulwanagana katogo, owulira abantu bakayanira miwendo, owulira abantu bakayanira ebintu bifulumya mu maduuka kubiiwa ku mbalaza, ate n'abaliyo tubagamba muveewo, nze nasasula kolera mu dduuka ate byentunda munda naye byotunda, akatogo kalya wansi kamaanyi nnyo. Naye bwe tudda ku kya commodity prices, mwana tu amafuta galinnye. Kulinnya kw'amafuta kulina kye bayita complementary demand, nti bw'okikwataku muwogo, ebijanjaalo, container eziva e China ne Thailand n'awalala, abatambuze ku nnyonyi byonna ebbeeyi erinnya kuba teri yetikka migugu gituusa mu katale. Emigugu gyonna bwe tuba tugireeta tugiyisa mu ntambula, teri ntambula etakozesa mafuta. Kakati ekyo kitegeeza nti price weeberera ku 4,500 weetuuse mu Kampala kuba 4,449 nzirabyeko, ate ku bizinga abannaffe tuwuliziganyiza nabo bali mu 600 liitemu eya petro siringi 600. Kakati ebyo mu bizinga ebyatabuka dda. Waliwo akazibu akatulemu ffe ng'eggwanga ti newankubadde nga okulinnya kw'amafuta kwa nsi yonna nga barrel emu erinnye okuva ku bwe yali, naye twasangibwa era ffe tuli waggulu. Amafuta gabadde waggulu mu 4,000, anything beyond 4,000 zibadde nnyingi, ng'ate nabo bagamba kiviira ddala ku musolo. Omusolo gw'amafuta gwe gumu ku musolo gwasigala mu nkola eri ad valorem. Kitegeeza nti bakuteekako nga basinziira mu butereevu nti liitemu twagala ku 1,800 ad valorem. So si percentage nga bw'oliwa ku bino ebirala nti 25%, 15% ogenda okutula oluusi zikkako. Naye wano liita erumbwa nga liita buli ekkakkana bweti zeze eggwanga ziba zimaze okugenda mu musolo. N'olwekyo enkola yaffe ya gavumenti yaffe wano. Yes. Anti omusolo emirundi egisinga badde gubalirirwa okusinziira ku GATT evaluation, General Agreement on Trade and Tariffs. Eno egamba nti nga bwe waguze olangirira ne tutunulira invoice yo kati ne tubalira percentage nga tusinza ku percentage. Naye ku kino gavumenti egatozanyira ku mafuta, ebirala byonna oyinza okumpisa mu percentage, naye ku mafuta njagala cash. Buli liita gy'ofulumya 1,800 oba ezigwamu. Kakati ekyo nga bakyekwasa bannaffe ab'amafuta. Amafuta galina market structure bagiyita oligopoly. Kuba tulina 3 major market structures. Tulina pure perfect competition, tulina monopoly, sekinoomu nga yali mu katale, ne tuba ne oligopoly. Oligopoly batonotono naye basobola okwekobaana. Bw'ogamba Total, Shell n'abalala nga 3 amafuta oba ogamazeeyo. Kati akasimu ng'obawadde
unit ya 5 kutegeeza ku munne nti sibamu okutuuka obutuusi ku petrol station 3 nga tewali mafuta. Thank you very much. Obalaba bulabi nga bagakwese mukati ne kati mukusibamu ebbeeyi eshootingirawo. Kakati ekyo kyo kirina dimensions zaakyo. Ensi etakyalina reserve nga Uganda, ekyo tebasa na solution yakyo. Amafuta galina kumala kwongera kujja mu bungi n'omuwendo gw'ensi ne guterera nammwe ne mukkakkanamu. N'ebyo byonna ng'obirese n'amafuta bwe galinyisizza ebyamaguzi byonna. Kati ate era tusangiddwawo n'ekizibu ekirala. Mu new tax structure ya 2021 Minister of Finance yayongeza emisolo ku bintu bingi. Okay. Era jjukira waliwo n'ogutukayanyiza omwaka guno ne twekerekasana mu ab'engoye nga eyagala gusololeza mu kiro. Nze saati ino njigula mu piece nengisasulira omusolo nengisasula ogireetanga abazibaze ndizire saati 10. Kakati ate yalebe yatuuka ngega nti tupime kiro buli kiro twagala $5 lubaabawo nti 3.5 paka lweteekyanga ne tuddayo ku percentage. As of now tukyali mu bunkenke, tusuubira okwongera okuteesa ne gavumenti ekya kiro ekiddiza eddala wabbali tutambule n'ekya percentage. Naye era jjukira yayongeza from 25% import duty to 35 era kati gye tuliko. Naye ate teyayongeza ekyo kyokka, bwe twagenza okudda ne mu value Uganda Revenue Authority olw'okuba nti shipping line zakyusa emiwendo gyazo kwe zitambuliza n'egulinnya nnyo. URM gwokuna Apple this year yayongeza value, erina value guideline yo wegamba nti ku kino ojja kumpa wakati wa zino na zino ku bintu ebimu ebiva ebweru. Then ne mu September yatuyise ne tuga nti kati sina kukyusaamu bimu, omusolo gwonna tugukyusizza kati new value guideline. Kati buli kantu kolaba kati kulwanga container efutikula bweti kakasa nti omusolo gwalinnye. Kakati ogwo gwalinnye n'amafuta tegannalinnya. Kati omusolo gulinnye by rates eyo Minister of Finance. Omusolo gulinnye by values eyo URA. Ate amafuta galinnye eyo international price. Kakati ensonga ezo 3 tulina buyinza kulowooza nti ebintu tebirinnye. Kati abo sukaali, omunnyo, sabbuuni, all essential commodities teri yazikola ne waba azikolera wano bassebo ne bannyabo nga raw material tagijja bweru, ate okugijja ebweru etambuzibwa. Ate n'ekyokubiri kati ensi yakimpa enkyekubiri si wano wokka gyoyita pure perfect competition bagita survival for the fittest. Temuli kuvuga no seera kyolina ofune kyotalina. Ow'ennaanansi abadde agiguze 3,000 aba ajja kutunda nnyingi nnyo ogula kiro y'ennyama emu. Kati kyakola naye agitunda 5 kasiteba ng'evumbyevumbyemu. Kati ow'ennaanansi alina okutunda ng'alinyisizaamu afune sukaali. Owa sukaali ateekwa okwongezaamu olwa transport. Kakati n'ow'ennyama naye kuba ffenna akatale mwe tuli. Yes. Enkola yatandika okuva mu 1994 ndowooza mu structural adjustment program eyatutwala mu free market economy. Forces of demand and supply determine the price. Obungi bw'ekintu bwe bukifuula omudibo, obutono bwakyo bwe bukifuula kagolodi. Nti olwaleero kasooli bw'abanga ali demanded e Kenya ne wano na wa ateekwa buteekwa kulinya and teri regulation. Gavumenti terikirizibwa kumala gavaayo tugambe nti omuwendo gukoma wano. Never. Ebintu byerinako ng'amaanyi, ng'amazzi, ng'amasannyalaze n'ebino ebirala yabireka ne tugenda mu katale. Bwe kikudibako ng'ossa, bwe bakyagala ennyo ng'oligisa. Ate bwe birinnyo olumu byonna naawe toyinza kusigalira. Kakati nsaasira mwe bakozi ba musaala kubanga kakati ffene waffe gye tukubaganira ate mukama wanti ajja kugamba nennamunange bintu bya covid bwe batookolera ezo ng'ofuluma. Naye kakati ffene waffe gye tuli tetukubikako. Yes. Mulimu abafunamu, mulimu abanyigirizibwa. Let me tell you, kino oluusi bwe nkigamba basuubuzi bannyingira naye nze siriwo okusanyusa bantu, ndiwo okubuulira bantu mazima agaliwo. Sukaali omulaba
sukali essential commodity kumpi eringa na political n'atamunywa mukayanira kasukali naye kampani za sukali omwaka bwe zitayongezaako baddiira baazo tebafuna sente. Kakati oluusi eba strategy ne bagamba kati tugenze kuddaabiriza byuma ffe tuggaddewo oba sikolo oba kinyara oba kakira ezo ze major buli mwaka bafunamu olugalawo baggalawo omulundi ogwo ng'eri price mu katale yali nyedda. Kakati akakisaako ffe abali mu sukaali tukeeyambisa ne tufuna kubanga wano mu mwaka guno tufunako butini nnyo ne tubanga abakolera factory kati ne factory tukolerayoko kaddiimu ekyo nkibabuulira mu kimanye nti tulina okukola ssente kati n'olwekyo yo factory bwegenda mu recess ffe bayatubuulirako nti mugwokusatu ngenda kuggalawo n'olwekyo stockinga kakati gwe bw'oyagala ssebo kasitoko kange ke nalizavinga neme kwongeramuko kasente ekibi mu kyo kwe kuduumuula ennyo abantu ne batuuka okukyetamwa naye ekyokuboostinga economy n'okutandika okulabika nti ebizibu ebinkyalenjinze kati ngwamuwono covid bw'oba ofunye akakisa akongeramuko mukuŋŋanya capital omusuubuzi omulekerawoko kawaazi ng'era omulimi batuvuma ne batuyombesa naye wali olabyeyo omulimi abaza akanyanya ke nga ziri ntono n'atayongeza taliyo bw'awulira ng'eno agikayalira nono ng'aga nti ebokisi ya 2 bweka n'omunaana atunda naye bwetuuka mu maximum nga ne Kampala teyeetaaga kujja owe waffe Luwera akomawo obulenzi ebamwaga eno ebokisi ennene eyaffe eyo ply byebyenfuna bya Uganda teri yajja mumukwataku seera kyolina ofune kyotolina eyo nkola yakkirizibwa ne gavumenti nessaako omukono nti sijja kuregulatinga price kati yo kyekola kussawo enabling environment emiwendo egyo gireme kulinnya nnyo kyovula bate amawanga amalago gakisusa ffe twafuna kizibu nti tetukyalina reserve z'amafuta ziri awo oyinza okweka nga tetuweza na mwezi nga gavumenti singa gabulira ddala ng'etambula reserve zaaliwo amini yazisima naye omulembe bwe gwafuuka gwa kimpe nkyekubire nga bwe ngukugambye gavumenti ebisinga bitanka babitundu bwe badde temanyi kanjibuulire petrol station zino ezisinga zolaba ezimeruse ebitanka babigula mu reserve z'ejjinja baazigulayo dda bwe tuba tulina butono nnyo nga bulinga mu military facilities buli reserve kati ne gavumenti yennyini nayo egwa mu kikundi kyekimu price y'amafuta bwerinnya ku pampu nabo bambi kwe basimba tetukyalinawo reserve so gavumenti ziri zembadde nkugamba zikuba reserve nezimanya nti eno esobola okuntambuza emyezi 3 bw'oba weepanka ne pampu price nga bafunayo ku reserve nga bafuna petrol stations nkwano zaabwe nga bayiwamu bw'oba otadde nti 1,450 oba 5 pa liita ogenda okulira nti wali 38 kakati bali nga controllinga naye kati wano n'ekyo tekikyasoboka kubanga reserves teziriimu ki mafuta gamala n'olwekyo kakati kyo kiriwo abasuubuzi baffe kye tubasaba obusabi baleme kukola bukozi mu lulu naye ekyokunoonya akasente kawereweremuko bazze kuze bataddeyo nze sirina na bwe mbagaana ekisooka bwe twasaba gavumenti nti etuyambe balandiroodi eyogere nabo ebeeko kyebasonyiwa naffe batusonyiwe baali mu kwatagana kati balandiroodi ne batusasuza esente zonna okugjako abatono ennyo abakkiriza ne bagaa nti emyazi gye tutakoze mugijjeemu naye abalala bwebaolaba baagaako eryago gonna agasinga aganene baazitubanja ne bazisaasaanyiza buli mwezi ne bagenda nga bakuteekaku teri n'omu ku balandiroodi abasinga yafiirwa wadde omwezi ogwo kyokka ng'omwaka gutusaze covid atusaze emyezi egiwera 4 nga tolina adde 10 lw'oyingizza under lockdown akati omuntu oyo yakutte n'atunda embuzi ze n'atunda ettaka lye ajja asasule landiroodi mukama bw'amuyamba kasukaali ne keyongeramu ebbeeyi azze ku ziri ng'omuga nti ggalawo ekyo toba mwogezi mulungi n'olwekyo kiba kirungi aleme buleezi kukola mu bulu naye bwe kuba kwongeramuko kasente kabe kasaamusaamu akatambula ne dimandi nga bweri akatambula n'ebintu okutambula. Yes. Alabaso TV tukweyanziza olwokuba nti okyalina tuline Haji Issa Sekiso ye mwogezi w'ekibiina eky'abasuubuzi abakolera mu kibuga Kampala
Kampala City Traders Association Kasita ate member wa Private Sector Foundation Uganda. Twogera ku by'obusuubuzi ebyefuna ebitabuseemuko olwa emiwendo egy'amafuta okulinnya ekibiriddeko n'emiwendo ebintu ebikozesebwa ebya bulijjo nabyo okulinnya. Tubuuza ekibuuzo nti ekyo kitegeeza ki eri ebyenfuna bya Uganda, kitegeeza ki eri omuntu wa bulijjo yonna gy'oli ng'omusuubuzi, kyo kitegeeza ki kyekisaanira okukolebwa mu kiseera kino kyennyini. Tukyali ne Haji Issa Ssekito mutegeka yennyini. Haji, ogambye nti abasuubuzi bamaze akabanga era emyezi ogambye giringa ena nga tebakwata ku ssente, total month tebafuna ku ssente. Anti kakati omuntu ampuliriza programu yaffe eno Omunnyo ku makya temukola nsobi. Abantu njagala mukimanye nti teri muntu musuubuzi asuubula bintu byonna mu nju ye. Nze ndeeta TV n'ebyamasannyalaze naye ngula sukaali, ndeeta TV naye ngula ennyama, ngula amenvu, ngula ebyokulya. Kitegeeza mu byokulya nange nfuuka consumer. Kati ate omusomesa eyali mu kiseera kino nga yeteekateeka abeeko byanagula mu Christmas tabirina, kitegeeza purchasing power eri wansi. Newankubadde ekyo kiri bwe kityo, nze sijja kusala ku byange olw'okuba nti gwe tolina ssente. Nja kutunda bbeeyi empisaamu n'empisaako amagoba. Kakati gwe bw'oba toguze obulamu bwo gwabuddiriza, kuba buli bwe batasaasaanya ssente manya nti ne standard of living ekka. Kyekyaddusa zissemaduuka nti abantu bwe baayavuwala, eyali atwala ka tray n'ateekako emmaali n'asuubula akabokisi ka sukaali, sabbuuni, omunnyo, ng'olwaleero adduka kaduuka ku kyalo n'agamba bampeeyo ka kwota, bampeeyo ka hafu kiro. Mu supermarket ebyo tebibaayo, tojja gula ka kwota, tojja gula ka hafu kiro. Era bagenda okulaba nga wano tewali business ne badduka ne bagenda. Naye eyo tip of the iceberg, eyo eye opener, fennene wansi olaba shops for rent bwe bupande obujjudde mu bizimbe ebyo, kubanga abantu baayavuwala olwa COVID. Mutusaasire newankubadde nga kiri bwe kityo, teri musuubuzi akolanga charity nti olwaleero nabireeta nga mbiguze 10,000 kambitunde 8 kuba COVID yajja. No, ajja bitunda 12,000 n'okweyongerayo, bibiri bino bikole profit markup. Kati gwe kyoba olidde okukola ng'omuntu wa bulijjo, kukola list of priorities, okendeeze ebyokwejalabya, oyongeze ebiri essential. Ekyo solution yokka, kubanga sente zifuuse enfunda. Wewaligulidde kabbiya n'ogula kasoda n'otuula mu kusajukamu, kakati gula sukaali, gula tunnyo, gula kasabbuuni by priority list. Jjukira mu kiseera kino buli muntu yeeteekateekera omwezi ogwa January nga biri bye mbadde nsomye ebikutte bitadde ndabirawa. Kakati aba amasomero nabo bali ku bunkenke, gavumenti ekyabuliddwa polisi ebayamba okubajjako amabanja agatwala amasomero gaabwe. Obasuubira okuga nti oba ojja mmuzzaayo ng'oyogera bigambo. Definitely ni mwana baakukkiriza okuwuliriza ajja kugamba nti sasula ekitundu tukole endagaano kireeta ddi. Amasomero agamu gasaba ne PD, post dated checks, okunkakasa nti ononsasula ssente zange, cheeke gireke mpane ennaku z'omwezi ziteekeko, ebbanja lisigalawo. N'olwekyo kiba kitegeeza bassebo n'abanyabo bannayuganda batuuliriza nti embeera gye tulimu si nnungi, naye nkukubiriza bw'oba olina k'otunda. Kati bwe mmala okulangirira nti kiseera ky'olina ogule ky'otalina, kati mba nangiridde olutalo nti tobulwa k'otunda. Oba mu service, oba mu property, oba mu goods. Kubanga byebyo biyitibwa obusuubuzi. Gwe bw'onoba tolina nnyaanyayo, tolina nnanansi, tolina watermelon, tolina mucungwa, tolina ntangawuzi, tolina binyeebwa, tolina bijanjaalo, kyokka nga ate COVID yatuwa obudde ne tuddayo okulima, ogenda kuseera kyofune kyotalina.
N'olwekyo kati tickling in effect egamba everybody able-bodied Ugandan anonyeyo kayikiriza kubanga owabasuubuzi yagambye seera kyolina ofune kyotalina. Haji ogambye nti abasuubuzi beesunga kaba kaseera akayisanyo nga musuubira nti oboolyawo omwezi ogwa December mugenda kugufunamu oboolyawo ekyenjawulo. Bino bye twogerako ebyokwongera kw'amafuta ne commodity prices nazo okulinnya ne purchasing power okubeera wansi tebirina kye bigenda kukosa ku kimusuubire byakosezza dda naye tetujja kuzirika. Tusaba Katonda nti covid addukire ddala tumunafuye nga bwe tubadde tukyakozeeko sofa. Secondly, tusabe Katonda n'obutebenkevu bubayewo kuba kakati waliwo ebizimbe ebyaggaddwa olwa security si kirungi. Tusaba Katonda for whatever reason akuba ebomu ezo gyazikubira eggwe abantu babeere nga tebalina ate bunkenke olutopu ovu bunkenke bwa covid-19 aye tuleme kwongeramu security threats kubanga byombi bwe bineegatta anticipation zaffe zonna mbusuubuzi. Waliwo abantu abatakyajja Kampala. Twakozeeko ku interview ku basuubuzi baffe abamu abali Embaale abali e Busia twabaddeyo ne balipoota baffe aba mikutu egya Kasiita nga batugamba nti bakyajja bbaasi zijja nkalu batya okujja e Kampala olwa insecurity. N'olwekyo kaakati ekyo kiba kitegeeza n'ekyo bambi nakyo kyabulabe jjo kisobola okututuusa mu kukosebwa okw'amaanyi okusinga ne we tukyali. Naye kyonna kyekiri nzirayo ku kye nagambye noonya kwoleeta mu katale okaseere lwojja okusobola okufuna kye bakuseera. Haji era ku nsonga y'emu abasuubuzi nga beesunga mwezi guno gwa December oboolyawo tewayinza kubeerawo bali okusitookinga ebingi mu kusuubira nti abaguzi bajja kuba bangi ate bamalirize ng'oboolyawo si bwe kiri. Eyo trick bw'oba ogiguddemu kyetutawagirirako ddala bakiyita hoarding. Ogula ebintu n'obikweka mbu biri nnyo omuwendo. No, that's not realistic. Ekyo si kituufu ate ekyo. Ebintu gwe bisse mu katale bwe biba bya bbula era bajja bigula ku bbeeyi ennene. Anaakola overstocking bibaawo bulijjo n'osuubira kufuna ate ne bikusala. Naye ffe mbusuubuzi ekyo twakimanya kya bulijjo. Tusobola n'okiwaayo nga dead stock. Wasuubira kutunda t-shirt bazigule baganyo zigula n'ozisala ebadde eyo ebiri n'ogaba mpa omutwalo nzije mu capital ntandikireko omwaka ogutandika. Era during new year abantu bangi bakyusa business naga eyo yansala sijja kudda mu ngatto kakati kangezeeko engoye n'avaamu naga kati ngenze mu produce kanoonye obulo kanoonye kasooli bino biganye ebyo kyaffe twakimanyiira tekikanga musuubuzi. Kye tutaagalira ddala kuwuliza ye speculation oba gye twaliise hoarding omuntu okukweka emaali nti erinye no. Abasuubuzi ekyo si kirungi si kya bugunjufu mu nkola ey'obusuubuzi. Twagala factors ezibuza kyezibuzizza zikibuze naturally nti tekiriiyo bwe kijja kikke. Our forces of demand and supply tuba tuzitaddemu ekitiibwa. Nekirala kati katwogere ku byenfuna ebyeggwanga lino okuzawamu kyemanyi nti olina obukugu mu sayidi erudde eyo. Olaba nga gavumenti n'abali mu finance abali mu economy ensonga bagikutte bulungi nga twetegekera obaolyawo okugulawo economy negye tuvuddeyo neno mu covid. Ffe tuwaddeyo ebirowoozo byaffe nga Kasiita nga Private Sector Foundation Uganda gye ndi director akiikirira abasuubuzi. Gavumenti obiwuliriza kyayo. One, kyalibadde kirungi emisolo ne gissibwako mingi. Rates ezawaggulu bwe zikka turnover erinnya kubanga omuntu eyayisuubidde okuleeta container 2 bw'aleeta 10 kitegeeza ne bw'aba atunze ebbeeyi ntono n'omusolo n'awa mutono oguva mu container 10 gusinga oguva mu container 2 by all means. Two, government ereme okukola over concentration mu value addition yokka.
validation nungi olwa bubu by Uganda build Uganda concept naye Uganda ekimanye nti ensi yafuuka kyalo teri ajja kukkiriza nti gwe weekolere bibyo wekka nga tolina bo bye bakuguza bajja kulwanyisa n'olwekyo olina okubanga byosingamu enkizo byokola n'okkiriza bali bye bakusinza enkizo n'obibagulako olowooza nti ojja okukola kkolero ly'emmotoka okola erya leediyo okola ery'ennyonyi okola erya kabalagala okola erya buwunga mwekyo byonna byemmenyo ojja kwekanga ng'amaanyi gakuli mu kabagala na buwunga kati ekizeeringa mu ekyo okibaguze nabo bakuguze emmotoka ekyo obeera mowa strategic kubanga kiba kiyamba mu concepts bbiri ez'ebyenfuna ebigazi ekimu bakiyita comparative advantage nti nyweza ekyo Katonda kiyampaamu enkizo nengattako competitive advantage nti entendeka abantu bange kifunamu nga bamanyi kye bakola ne tukola maximum utility output out of it ekyo kye tukwata ne tutwala okuguza bali bwe tuba tudda ne tutikka ate bo bye batusinzaamu enkizo mu bintu byebimu kakati awo ensi eba etambula ng'ate tesigalira overprotectionism oluusi naye esuula noga nti twagala kkolero ly'engoye likule mu Uganda n'olwekyo abaleeta engoye katubadumula obusolo baziveeko eyo primitive approach pamba omuweza tetolini omuweza obusaanyi obukola siriki olina new'obujja kati bw'ozuula nti ebyo tobirina ekirowoozo ekyo kibaddeyo emabegaka era nzijukira ne abali mu bizinesi ey'engoye enkadde baali babalalika nti sawa yonna tugenda ekyo kisoboka naye tokikola nga kanyonyi nti va ku muti guno buukodde ku mulala its a process abantu baleka ne bacapitalizinga nga bwogenda bagamba no kati myaka bwe giti tugenda kuba situkyakkiriza ngoye bweziti ngoye bwezi ogenda ofeezinga out gwe olwaleero buli muntu alina kumpi 9 balina essimu eyaseereza waliwo yawera bumapeesa wawulirawo etteeka erigamba nti buno obusimi bu Nokia 3310 mbuweze advancement ya tekinologiya bweyingira yegenda ejjawo bino automatically twavuganga mmotoka nga bw'ovuga eya auto bagamba ezo z'abalema kakati eya manyo toginoonya n'ekubula emmotoka ziri awo wabweru genda onoonyeemu eya giya zonna ziri auto waliwo etteeka eryawera eya giya n'olwekyo amateeka okubanga ge gali restrictinga enkulaakulana kikola katono automation ekintu kyereeta ne mukibeera embraced ne kigobawo kiri kati ffe okugenda mu makolero kirungi nnyo naye tugende mu ago agali agrobest teri mu Uganda ne mu nsi yonna asinza mwanyi ya arabica kawoowo the best aroma in the world kati abebusoga abebugiri abebugisa I mean to say kyebaali badde basinga okunyweza ku maximizing output y'emwanyi eyo kati tuzimbe ekkolero eribufulumya nga kaawa ne bwona omunoonya mu nsi ki akawoowo ako kajja kuzza abalala kati awo onywezaawo naye bwona ogamba nti buli kimu okikole mu kkolero first of all kireeta obujja abamawanga amalala mbadde musobolagana nago second nayo tojja kukola maximum output kubanga lo material tozirina oba oliawo ne competition ey'abakozi abalungi abasobola okujja mu maximum output tobakola ki kati concept ya value addition concept ya industrialization nungi naye ng'eggwanga lizudde ekyama kyalyo Katonda kye yaliwa kati Uganda yeri blessed nti ebigaggawaza amawanga gali byonna Katonda abituwa weewunye tulina golodi weewunye twalina kuba tulinamu kopa weewunye twafunye amafuta weewunye tulina source of river Nile yagaggawaza Misiri weewunye tulina ebibira weewunye tulina ebyennyanja kakati ebyo byonna ebintu Katonda byeyatuwa bye tuba tusinziirako okugatta omuwendo ku bye tukola tubiguza abalala batuguze ebyo bitukalubirira okukola naye Uganda ebadde etomezebwa ne bagirimba nti ffe tuzze tugenda kukola leediyo ng'egatta muwendo ki ku Uganda why is the raw material egattibwako omuwendo omulimi we bamunaanika omulimi we Masaka omulimi w'Embaale bwe tutandika okuzimbira wano leediyo afuna ki
wajja ubera tomaze mu maanyi no kubulira reality ngeze tulaba mukira moto zabageza ko batandise okukola motoka ezaffe basi ezo katemba ezo katemba simuzanya mu byobusuubuzi saagala kuzanyira mu katemba tukole basi tukole basi obe motoka tuzisinzaani tuzisinze Kenya tuzisinze Japani nga raw material chetu sigula mbo kubanga fe tusinga okole motoka ennungi. Please let's be realistic. Tairo lwaki 80% raw material eri local era China olaba bagujja mu nyanja wali ne batwala no ogwo tugubagane tukole Tairo buli kika kyonna tukitereeze eyo ku bisenge eyo ku ttaka eyawa wonna eyo awo kirasi byennyanja empuuta opulira bulungi singa eriyo n'amagezi agalizavinga enseenene nazo tuzipakinge tuzirimbe tuzipakinge tuziguza abalala nga ziri reserved enseenene kubanga sinawulira walala wezikola ki ebyo byo tubirinamu enkizo miyembe ewaffe bulemeze bwa munaanika tulina omuyembe baguyita bire bire owe bamunaanika ewaffe bw'omutwala awalala wonna afuuka bandoga akayembe kali awo tekategerekeka kuba Katonda yakawaawa kakati tukakuze abali mbona tuba encouraging bakalime ffe tukajjemu juice tukajjemu obuwunga tukalye ne fresh tukaweereza awo ensi eteeka okukula ubuwoozi zijja kulwanirwa nga golooza nti ojja kukola buli kintu okikolere wano kumba onoonya lutalo n'abakikoledde abakusinza kukolite noonya ku bino Katonda byakuwaamu enkizo amafuta tugafunye galina enjuyi ezi olw'ekikolimo n'olw'emikisa bwe mugakwata obulungi mutwala mukisa muggo bwe mugakwata obubi mutwala ludda lwa bisiraani tolira nsi eri mu mafuta nga zikubagana Misiri Iraq Libya Sudan Nigeria emwe yagakwata obulungi Saudi Arabia tevuga zilambojini zifireri empuute eri fresh eva wano amatuuka agali fresh agava wano era ennyonyi zatikudde dda kubanga yaddira Katonda kye yagiwaamu enkizo n'etendeka abantu baayo kikwata obulungi n'egamba ffe katutunde mafuta ensi etuwa ebyokulya ekyo kye bayita comparative advantage. Maximize output out of what God gave you for free, train your people and the country will grow. Teri seja kula nga tekoze ekyo kuba kino Katonda aba yakikuwanga kyama bibira nze ku katemba I state it on record. Uganda has no comparative advantage in construction and building of vehicles here, period. Like nobody can defeat us in the best aroma, best coffee called Arabica coffee. Teri mulala inza gye tusinza. Kakati gwe bw'onooba ogamba nti olinze zibbaasi mugaggawale ogumulembe mundeke naye alinda Tairo alinda kaawa alinda enanansi nga tugikoze mu buli kika enkaze ensengejje ne refresh tugaggawale ffenna nkulinze nange n'olwekyo tubeere realistic ku economy yaffe tugizuule ekkuba ettuufu tugiteekemu beppa si kyabulabe okusubulagana n'amawanga amalala nga tusinziira ku maanyi gaffe ekyatukozesa East African Community kiki kubaana bantu bangi betuguza naye nga buli nsi esigaza obwannannyini bw'ekyo kyesinga okukola naye kaakati olwaleero n'ekyo twakivaako e Rwanda tetugenda baleme okutuula okumalawo ekyo. Haji yogera kusuubulagana ya eggwanga Uganda n'amawanga amalala. Yes. Kiyingidde kitya mu kiseera kino kuba tujjukira ne mabegako wali endowooza gwali gwa kutaano kuna kasulu waffe Kenya ne bamugamba ekyo kati ensuubulagana oluusi guba mululu mu region ensuubulagana eri twassa amateeka ne tugassa mu bitabo bya East African Community ne tukkanya ne tufuusa omuntu omu naye mu kussa mu nkola ne gabalema
Uganda waliwo ekiseera bwetakkiriza tuleete muceere guva Tanzania naye nga 100% gulimiddwa Tanzania obwo butiitizi bwaki kati gwe bwoba osobola okukikola ate lwaki Kenya ogaana sukaali wo ng'ogisinza omungi nga mulungi n'ekyo naawe ggulawo nabo bakugulire free trade tugyewo tariff barriers ebyo ebintu ebizibikira obusuubuzi bw'amawanga gano together mbuulire ensonga yonna Abanyarwanda abatugulangako wano ebintu by this time nga waliwo n'anaatera okunnyuka ku Nabugabo batise wali emmotoka zitise zigenda Kigali ne Burundi kakati mbuulira that's how it is. Why don't we settle the political question etukayanya ne Burundi ne Rwanda boda neziteebwa netusuubulagana tuli ba Luganda kakati akasi okasazeeko tokaguza kyokka be baali batugaggawaza wano nga batwala ebyaffe genda njijukira ekiseera wemu company zikola ebizigo wano byakwatirwa ku mwale mutukula bireme kuyingira Tanzania okumala omwaka mulamba katono bivundirewo nga baagala chemical formula otabula otya tubuulire sebo nkubulire bwentabula lwaki sikuwa content nga bwenkozesa n'ebya mixing yange mantunze business mba patent ekyo obwo tebubulabulamu mu Africa naye tujja genda tuguma fe Uganda kye tulina okukola ku improving quality yabye tukola kunoonya buli katonda kyeyatuwanga kingi tukijjemu maximum tutendeke abantu baffe okubikola kaakati naffe tubyeragise mu big society ey'okusuubulagana empuuta bweba eyaffe eyawano yesinga obulungi n'ennuuni yaayo tumaximizinge tujjamu tutya results out of that kuba si buli nsi mulimu ensi ezirina omunnyo nga n'empuuta teyinza kukulirayo nga n'amazzi si malungi ku ekyo ne tilapia yegini engege nga oli tayinza gifuna enyirira emyukirivu ng'eyawano ebyo tubinyweze nnyo tubimproving ensi ejja tunoonya ate naffe era tujja gaggawala Katonda yalabye ebyo byonna tebitumala n'amafuta nago n'agatuwa kakati njagala weebuuze gwakulembera Uganda kiki oli ekwasanga ensi ekulemye okutwala mu nsi ensuubize Magafuli wa Tanzania mukama amusaasire gyali yakulembedde emyaka egi Mungu n'amutwala Tanzania yagisanga mu LDC Least Developed Countries yagirese mu MDC mu myaka egi kye yakola okimanyi kulwanyisa nguzi kukozesa ebyobugagga bya Tanzania nga tetubba ate tubinyweze nnyo ebyebweru tusooke tubyesonye tusooke tukuze ebyaffe tubibaguze olwaleero omuceere ogutiisa Uganda nti gunaasanyawo abalimi baabano gulimirwa Tanzania kyabadde kyamagero ettaka eddungi tetulirina n'olwekyo ensi esobola okutuuka mu nsi ensuubize okusinziira ku factors ezo bbiri emu bagiyita comparative advantage kiki Katonda kiyabawa eyokubiri competitive advantage mwetegese mutya TV program omumu kumacha kwetuli tulaba enkyalero tulimu Haji Issa Sekito Haji Issa ye mwogezi w'ekibiina ekitaba abasuubuzi abakolera mu kibuga Kampala so nga kyatulane ku board eya Private Sector Foundation Uganda nga omubaka w'abasuubuzi luddeyo tubadde tutunulira okutabukatabuka mu kisalo ky'ebyenfuna mu byobusuubuzi bwaki naye nga byonna bino biviiridde ku nsonga y'ebbeeyi y'amafuta okulinnya ne kiviirako ne ebbeeyi y'ebikozesebwa community prices nazo okulinnya nga tubuuza nti kino kirina effect ki ku byobusuubuzi byonna ikonomi okutwaliza wamu naawe omuntu owa bulijjo kikukwatirako wa kikyosobola okukola mu kiseera kino kyennyini buza Haji tuwundewunde njagala obubaka obusembayo eri abasuubuzi eri abantu ababulijjo obubaka bwembadde mbagamba bukati buno bwa ssanyu na biri mu kasiita tucelebrating emyaka 2 into existence kasiita era enteekateeka tugenda zibalambululira Desemba nga 10 ensonga zino lezigenda okubaawo naye mu kiseera kino tulina endagaano ez'enjawulo ze tukoze n'ebitongole nga Stanbic Bank obugagga bunaalema mmwe tubateereddewo enteekateeka oyita mu kasiita n'ofuna kaadi n'ogenda basobola okuwola essente ezitasukka $2 million naye ng'olina karakita
tolina musingo naye nga ffe tusobola okuteerayo omugongo ne tukkiriza nti oyo Apollo oyo musajja mutuufu tumusayiningidde ani nti Musa katwetegereze tyani oyo nti Isa nti oyo mumuwe naye mumuwe miliyoni nga 5 zasobola akati enteekateeka eyo twagibazeeko ne tukola endagaano nga Kasita ne Stanbic Bank sente zibuze nnyo ez'okwewola sente nnyingi zijja tulema bateereddewo packaging nga si nzibu nnyo mu kuteeta ebintu byaffe nga olemereddwa omusolo yatumiza container namba olemereddwa kuba otya sente z'onoosasuza ez'omusolo twazitaddewo batuyita mu Stanbic Bank n'olwekyo tutandike okulikogonayizinga enteekateeka eno buli mulabi wa Salt nkusaba ng'oli musuubuzi gendako ku Kasita office ku Royal Complex 3rd floor ne bwoba ozze wano wange kwa Ponye Molo wali ewaffe we tukolera tewali wayinza kuvunaana tubuuzeeko tukubuulire enteekateeka eyo etambula etya n'okufunira orders abantu kati bafuna ebintu ebijingirire olw'okuba tetukyagenda China visa zikyalimu ki naye tulina aba suppliers nga tuyita mu Stanbic Bank ab'ensi ezo zonna China ne Eastern awo bo bakuwa olukalala gwe weeronderemu by'onootumya kakati mukole enteekateeka bituuka bitya bisasulwa bitya bijje kakati enteekateeka eyo twagikoze yejja okukendeeza obuteesigwa kati wa revenue n'abasuubuzi mpapula zo nga ziyise mu mikono emituufu URA terina wejja zigaanira n'olwekyo njagadde mbasiibule n'okubasaba nti ate mwekuume nnyo waliwo ne bakyala kimpadde olina kyoyogedde mbadde njagala tubuulire yo gavumenti mwalenga luli musaba nti ebeereko kyekola kuyambako ku basuubuzi kikyagiremye yatusuubiza biliyoni 2 netugamba nti ziduwa oba abasomesa abaasoma ezaabwe mbuza abalimu okugabana kati obaffe obuwumbi 2 fe abasuubuzi gavumenti bwenesobozesa gavumenti ejja mu katemba mu bintu bino bwegamba nti etaddewo stimulus package olwa covid n'ebirala ebiliyoni 10 meka PSFU, Kasita, Chamber of Commerce, National Small Scales whatever bonna weetuli batuyise okugamba nti mwe musayiningire zino bwe zibula munaatubendegera ffe tumanyi abazaagala ozikozesa kati wegamba nti ezitutte mu Kamasolo Bank mu Kamasolo Bank bagiwa akawumbi naye seewekaayo ezo ziba zonna ezasabye mbu ate sente ez'okutuzengulu mbu ate ziyite mu Kamasolo Bank egenda otusaba emisingo gye tutalina olw'empaaga endala zigirina kati olwoba otaddewo stimulus package ezo sente ziba zifuuse za banka zifaanaganye ng'ez'abavubuka youth fund ogitaddewo biliyoni 10 katugeze ate ogamba biliyoni 10 za banka biliyoni 10 zaffe banka yeewola kakati olumba omuvubuka atalina kolati ogenda zifuna nolwekyo ebyo ffe tetwabirinze abanaabirinda mukama yeebale era tukyagezaako naffe twetegeka bwe kiriba kiri real naye omusomesa eyasoma atusomesa ezize z'omuteereddewo mbuzimulemye okugabana kakati omusuubuzi gwono osobola oziwa nolwekyo oluusi ebintu ebyo ffe swagala bivumirira naffe tweteekateeka ne tulemererwa bulemererwa naye ffe tutaddewo kyenkugambye kyenkakasa nti endagaano twagisaako omukono era kati tukunga abasuubuzi bonna bajje tubabulire bagulewo akawunti mu Stanbic Bank bayite mu Kasita tusobole obeeyimirira tubajje mu kizibu kye balimu mu kiseera kino nga kapita akendedde n'ez'omusolo tezikyaliwo saba mukama abakuume nnyo bannange alala TV program omunye ku makya ekitabo kitambudde ekyaleero tubadde ne Haji Issa Sekito ye mwogezi w'abasuubuzi abakolera ebyabo mu kibuga Kampala ate atula ne ku lukiiko ku boodi eya Private Sector Foundation Uganda twogedde bingi twogedde ku butya obulyawo embeera eno omusuubuzi munamakolero muna bizinesi n'omuntu wa bulijjo bw'osobola okugikwasaganya ebyenfuna biringa ebitabuseetabuseemu emiwendo gy'amafuta gimaze girinnyo emiwendo gy'ebintu ebikozesebwa nagyo girinye oba oliawo katusobole nti olina kyofunyeemu kubaganya ebigezo kuno tukoze olunaku enkya yaleero ndowooza tubagalize olunaku olungi tubagalize ebiseera ebirungi abasuubuzi mukakalabye mugende maaso mukole abakozi mukole naye ate
Haji Sazikita nakyayogedde nti naawe omuntu owa bulijjo era COVID-19 eteeka okuba nga yakwakakisa akaba ak'okubeerako n'ekyokola osobola kwekwasa nti mu kiseera kino tolina kyewalinyeyo wadde tolina kewalikuliddeyo mu kiseera kino nga obaoliawo tutegeka kugulawo economy omwaka ogujja ogwa January. Katubagalize olunaku olungi amanyiza tusimapulo sibe bulungi. Ebirowoozo by'owulira mu pulogulaamu eno si birowoozo bya Salt Media n'abo abagitwala, birowoozo by'oyo akyaziddwa.